Abatuuze b'eggande Nansa na mu disitulikiti y'e Wakiso bakakanya ku muvubuka agambibwa okuba nti aludde nga atigomya ekyalo ne bamukuba emigga egimukkiriza ekala nnamo. Tutegeze duwanti buyatuse kuchalo, na kuwa mutuze kampasi Julius Jinja kumutue, nga chanchechile tedaba tuzo kuwa mumbela ni mamuta. Onomani bamu kutejo, nebamu teka kabangari ya polisi ni mamutu wale nansana. Ya kuyenya baba de munda mukomera polisi ni mamutu wale mutu wale. Yoji ya vudera na kuma umu batuze, na batuze ni wasana woku nyiga, kukulanga ne polisi tena tuka. Katibamu sanze batia ya kukusomu na mutu wale. Mungu ye base, mabadeye sivija, natu. Kamunga ingira ofisi ya somero wali ya buri mvale bajimenye okumuja one gwakubye aina gwakubye aina basti ya mija ase yowere labantu bana ababi akwakoye yowere labantu oye abenganda oluvanyuma batuuse mu kifo kino okutwala omulambo gw'omuntu waabwe songa n'abatuuze beekokodde ababi Polisi etuse n'ekuba omulambo ebifaananyi n'oluvannyuma ne gusibwa kabangali ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago. Atwala polisi y'e Nansa n'atwala Peter avumiridde okutwalira amateeka mu ngalo. If they have a problem against the person, they come to police, so that police can take what takes to hand or arrest this suspect. Abuba Tusa, yakusaki degulire lino, kulwa bukedde TV, e Nansa na Ganda.